Oba kano ke tuba tuyita akamanyiro, oba ke tuba tuyita oba kiki, ngenda kukugamba nti sikimanyi. Webuuza Brenda ataswala naye ng'aswaza buswaza. Mukwano gwo wamwagalira omusajja we n'omuzaalamu omwana nga mukwano gwo akubeereddewo n'atakomooko n'akukuliza n'omwana wo. Y'ono nonsense gw'obadde olina okuba ng'omusasulamu. Bye bino kasasiro gw'obadde olina okuba ng'ogamba Brenda. Sorry Betty. Essaawa eno mbadde nkusuubira okubeera omuntu ow'eggonjebwa ennyo ng'oli mu kwetondera mukwano gwo, ng'omugamba nti Betty ku byonna ebyaliwo saakigenderera, still nga buli w'omusanga omugamba nti nsaba kunsonyiwa muganda wange, gwe gwe mmanyi era nga nsiima nnyo okuba nga wankuliza omwana, naye natya neŋŋamba we naaba nkugambye bino ebintu onoowulira otya? Naye muganda wange nkusaba onsonyiwe, nze ne Marvin tetwaddamu kuba nga tweyagala. Naye ekifo ky'omukyalo ono okuba nga yeetonda, ssebo ataddewo n'obukwakkulizo n'agamba nti nkuwadde wiiki emu, w'otadda mu maka ga Marvin ogenda kulaba ekikuddako. Kati ng'oŋŋamba nti omuntu oyo ne bu apoloje bw'abadde ali mu kuwa Betty abadde abutegeeza, lwaki abantu b'ensi eno tetusiima? Lwaki tetujjukira? Bannange omuntu okukulerera omwana ng'akyali muto, ng'abeeri mu maka go, ng'omusajja akugobesezza omwana wo, omuntu oyo n'asobola okuba nga amukulabirira, ngenda kukugamba nti tekibeera kyangu. Omuntu oyo mwebaze. Essaawa eno Betty munyiivu era nga mukazi wattu, tosobola kuba ng'omunenya okuba nga munyiivu. Naye mukwano gwe eyandibadde akuba amavi, mukwano gwe eyandibadde amwetondera, namugamba nze ne Marvin twakita, munange nkwegayiridde dda mu maka go, genda okuza abaana bo. Omwana Esther takulemesa maka go. Naye munnange yataddeko okukwakkuliza okumugamba nti ogenda kuba nti nkuwadde wiiki emu, w'oba todda mu maka go, munnange ogenda kuba ng'oddako okulaba ekiddako. Naye abantu abamu oba abalya mmere mu butuufu tebasiima, abantu abamu tebasaana kuba nga babeera mu sosayete y'abantu, kubanga byonna ebintu Betty byabeereddewo omukyalo ono ate yandibadde tamusasula mu ngeri gy'amusasuddemu. Osobola okwetenda nti oli wa kitalo nnyo era oli wa kabi, naye olunaku ne lukya bannange Katonda n'akusasula. Naye olunaku lugenda kukya weeruti, Katonda agenda kutusasulira Brenda ono. Ajja kugakaaba nga naye gasenga akaabya abaana b'abantu. Eyo nga tuvuddeyo, tuzze ku taata abadde agamba muwala we okuba ng'amupangisiriza olw'okuba Betty, nti Betty tayagala Esther. Njagala nkubuulire, taata oba omuzadde yenna obeera n'okugatta muwala wo kw'otadde ne mukyala wo n'olaba nga basobola okuba nga bakwatagana, kubanga essaawa y'olwaleero Marvin yazaala mu Betty abaana, era ng'abaana ba Marvin baba baganda baani ba Esther. Essaawa eno w'otandika okwegoba ku mwana wo, otuuke n'okumusindika omupangisirize, otuuke n'okuba ng'omufunira ennyumba, tetukigaanye. Byonna by'opulaani nga bituufu okuba ng'oba obikolera Esther, naye ate teweerabira nti ono mwana wo era nga guno musaayi gwo. Bw'abanga omwana yategeera ensobi ze era ng'omwana ali redi okubanga yeetondera ne nnyina, akomewo Betty, abeere n'omwana ate oleme kuba ng'oyawula Betty kw'otadde ne Esther, kubanga Esther gugenda kusigala nga musaayi gwo. Oba ddi gugenda kusigala nga musaayi gwo. Naye ate omukyala asobola okukeera ekkubo, n'agenda n'afuna omusajja omulala, n'agenda n'afumbirwa, ng'essaawa eno Betty takyali mugana amaka. So you can't choose over your child than your Sorry, you can't choose over your wife than your child. Omusaayi gusigala musaayi. Waliwo ekintu ekitasobola kuba nga kisangukawo. Omukazi asobola okugenda yonna gy'agenze n'afumbirwa, naye ate ekitali ku muwala wo. Muwala wo ne w'anaaba afumbiddwa yonna era ajja kukomawo ng'agamba ewa Marvin we wa taata wange, ennaku ne weeneeba emunyize
ajja kukomawe wa mavini nti gwe kitaawe naye watyange eyo gyoli mukubanga omusindika simanyi omupangisirize ng'agenda kubanga ayigira y'emize emibi kubanga ono omwana akyali muto n'ekyokubiri omwana kinyuma nnyo ng'agenda kuva mu maka ga bakadde be ng'agenda mu bufumbo especially omwana ow'obuwala at least we guba mulimo Esther n'agufuna n'atandika okukola ng'aviira wano n'agenda n'akola omwana mpaka watuuka ekiseera n'afuna omusajja n'abeerawo naye tosobola kwegoba ku mwana wo otuuke okumusindika ku b'enganda be baamukuzaalira olw'okuba omukyala omukyala w'anaaba akwagala ajja kukomawo kubanga era still n'omwana ono ye yamukuza yamumanya endya n'ensula wadde akyalina obusungu beti kubanga mwamulimba nnyo naye ate olunaku lugenda kukyuka lukye munanga agamba owange omwana yafuuka wa Marvin tajja kukyuka era tekijja kubeerawo n'ebiri bye yali ayinamu nti simanya Esther oyinza okuba ng'omwagala byonna bituuka ekiseera bisobole okuba nga bivaawo naye waosindiikiriza omwana ono omwana ono agenda kugamba nti kirabika taata tanjagala kirabika taata yali yankoowa dda ky'ova olaba ali mu kuba nga ngoba ewaka olw'omukazi omwana ono atuuke n'ekiseera anyiigire nnyina atuuke n'ekiseera anyiigire Betty agambe nti Betty ekitegeeza eyo atanjagala mugana amaka ky'ova olaba ne daddy ali mu kuba nga ngobawo naye ng'ekintu ekitali kituufu wadde n'akatono so Marvin weesootinge muwala wo ayina okusigala wano ate ne mukyala wo w'oba omwagala naye ojja kuba ng'omukonvinsinga omukomyewo omugana amaka babeerewo ne muwala wo Esther era nga babeere nga bakwatagana mulungi tukitwale nti oviiridde mu bulamu bw'ensi eno ng'abantu bano tebakwataganye ate nga ne Betty oredde yakuzaalamu abaana olowooza kiki ekiba kigenda okuba nga kibeerawo obuvunaanyizibwa bw'omuzadde kwe kuba nga agatta mukyala we kw'otadde n'omwana we ne basobola okuba nga bakwatagana ekintu kimu eyo nga tuvuddeyo tuzze ku baana abeegulidde abeegulidde ensangi z'okuba nga beetonda n'okuba nga baagala ssente ez'obwereere ŋŋenda kukugamba nti ojja kukuula abasajja bonna b'oyagala naye ate olunaku lujja kutuuka okuuleyo omuntu atakuulika kuba nga ky'otunuulira kamfati muwala muto ekifo kye yandibadde anoonya emirimu n'ava mu bintu by'ekisiru ekyo ebyokuba ng'alowooleza mu musajja okuba ng'amuwa abasajja abo abali mu kukuwa ssente zaabwe oba be muli mu kuba nga mukuula ogenda kufuna disadvantage mu ebyo ebintu bye muli mu kukola ojja kugenda omusajja akuwa oba akakadde kuba mwagala nnyo ssente agenda akuwereba ekirwadde naye omuntu ng'okyayina emikono lwaki oba tokola lwaki oba odipendingira mu kukuula abasajja otuuke n'okuba ng'olwaza nnyoko olw'okuba oyagala busente kati olaba w'osuula ku maama w'ekirwadde nekimukwatira ddala nti olw'okuba oyagala ssente ŋŋenda kukugamba nti emikwano egitazimba nze mu bulamu bw'ensi eno mba sigyetaaga kuba nkati mukyala ono anti dduuka naye gy'emirimu gye wadde ye ayinawo ne ka bizinesi naye ate ono kamfati y'omulimu gwe gwakubanga akuula abasajja oba ng'ayagala abasajja be banabawola b'osanga nga ye abeera yeebasa emisana during the time ne yeetegeka bulungi nga baamusomedde eddaddiiro n'agenda n'aba ng'akuula bukozi maidi ezo ssente neeba n'azikuwa tolina kyamagezi ky'ogenda kuba ng'ozikolamu kubanga oba okimanyi n'olunaku olw'enkya ogenda kuddayo okuula omusajja oyo abeere ng'akuwa ssente lwaki oba otambulira mu kwagala musajja kukuwa lwaki oba teweekolerera kuba kati otunuulira kamfati n'osoberwa lwaki aba takola nti simanyi omusajja mpadde 10 gwe ssente obadde ozirina wabadde omusuubiramu ssente mmeka ze wamuteresa ky'ova olaba mukyafuna nnyo abaana ab'obuwala ebizibu okwagala ssente ky'ova olaba bakyabakozesa nnyo ebintu bye babakozesa bagagga bangi bali eyo mu baana ab'obuwala nga babakozesa ebintu ebitategeerekeka n'akimanya nti omuwala ono ayagala ssente era n'asobola okuba ng'akola ki ng'azimuwa naye n'amala n'amuteekamu ebintu ebimu omuwala oyo n'atuuka n'ekiseera n'afa waliwo omuwala
yali eye waffe omuwala olinga yalina omusajja omusajja olinga alina ssente naye oli omusajja yafundikira nga asaddaasa omuwala oyo imagine omuwala yafiira ku myaka 21 nga talese wadde omwana n'omu ku nsi naye ng'omusajja talina kintu kyatamuwa era ne mu kuziika kwennyini ng'omuwala afudde omusajja yakola paati nnene okuteekamu ssente naye nga yamusse abakyala kwagala bintu byamangu abaana b'obuwala kwagala bintu byamangu gwe n'olowooza nti emmotoka eyo gy'oli mu kwewaniramu ey'ebbeeyi omusajja ono yagijjawa ezo ssente zaali mu kukugabira obugabizi olowooza zijjawa tukyafuna nnyo ebizibu we tuteegendereze baagala nnyo bantu bange omukama abankuumire abampeera ebirungi byereere.